There's been a lot of corruption in URA. That one I have cleaned. That one I have cleaned, as we shall clean some of the other places. Wherever there's corruption, we shall get you. Like we cleaned the URA crowd, whom were begging as if they are doing us a favor instead of working for their country. Those young people who are given a great opportunity to serve their country said they were doing other things. So we have dispersed them. That you are a crowd. Naye omukulembeze w'eggwanga abadde munyiivu olw'obukenuzi emyaka egisukka mu 3. Kyetwagala okulaba nti obunyiivu obwo omukulembeze w'eggwanga alina okubuteeka mu nkola. Yayogedde ku kyeyagambye nti alina abantu byakwatako ku nkoona mu URA. N'ekyo tekimala, bw'agamba nti waliyo obuli bw'enguzi mu kitongole ekisolooza omusolo. Twagala abantu abo batwalibwe mu kkooti. Otherwise bw'ogamba nti nabakozeko naye nga tetulaba nnyo kyamaanyi kikoleddwa, kitekigenda kutuyamba. The other proverb says, omuzira ateeka engera awangula lumu. A brave man who is not careful only wins one battle, because after that he's killed and he has no other battle to win. Omuzira ateeka engera awangula lumu. Those are Uganda proverbs. Then there is the Nnankulu one, which says, amagara gajira magana, which means life is more important than wealth. All these are proverbs of your people. So, twagala omukulembeze w'eggwanga buli omu gw'anaamanya nti alidde enguzi. Bw'agamba nti mu URA wabaddeyo buli bw'enguzi kikyakozeewo, abantu abo batutte mu kkooti. Waliwo alipoota ezifuluma eziraga Rural Electrification Agency nti waliwo buli bw'enguzi. Ky'omukulembeze w'eggwanga kyakoze, otulabye omukulembeze w'eggwanga ng'avaayo ng'atambula. Obunyiivu tebugenda, obusungu n'okuvuma abo bonna beenyigidde mu buli bw'enguzi si kye kigenda okumalawo buli bw'enguzi. Ekigenda okumalawo buli bw'enguzi kwe mukulembeze w'eggwanga okulaba nti abantu abo bagamba bamanyi abakwata ku nkoona ne bagenda mu kkooti ne babonerezebwa n'ensimbi z'omu bw'omusolo ne zikomezebwawo. Baba nga balina properties nga balina ebintu balina okubiboowa oba balina okubibajjako babitunde ensimbi zikole ezikyezina okukola.